baagala nnyo yonna gye musinziira okuba nga mugoberera. Njagala nnyo oyite ku nnamba eyo esembye ataano mu bbiri awo wansi. Ojjanjabibwe endwadde zo wammanga, ulcers, pressure, sukaali, amannya agaluma, abaami ku nsonga ziri ez'ekisenga tebitambula bulungi. Itakuwa enamba, ojja kubeera ng'ojjanjabibwa. Ddagala lya abo terina side effect yonna. Kale, akati nakolako emboozi ey'omwana ow'essomero ku side z'eyo entungamo. Ntungamo eyo nonno ye wali essomero limanyikiddwa nga Kyamate Secondary School. Essomero eryo n'omukulembeze eggwanga kosa ne First Lady mukyala we basomerayoko. Kati kulina essomero waliwo abaana abagenda masono okubeera nga bagobwa olw'ensonga baali batiizinga omuyizi amanyikiddwa nga Bonus Ankwatayireire. Ono mu kumutulugunya agenda masono okubeera nga abaloopa bwe batyo ne babagoba. Akati nonno omusango guno eno gwagendera ddala maaso kubanga gwali serious nnyo kuba n'amagye gagwetabamu ne gagamba tulina okunoonya abantu abadde emabega g'ettemu lino eno. Kati mu basimbiddwa mu kkooti baabadde abantu musanvu. Abantu banene omusanvu bonna nga bayizi mu kibiina ekya siniya eyokusatu. Kuno nonno kwabaddeko Odong Adamara, ne kubeerako Anthony Alinaitwe, Arnold Tumwesige oba Tumwesige, Eraija Alinaitwe oyo ategeta naweza na miaka 18, Joshua Asimwe, Tresije Lawrence kosa ne mwenye Wiruba Tumushabe. Kati wansi wa mulamuzi Mariam Namubiru oni asobodde okubanga abasindika mu kkomera kwa limanda okutuuka nga ennaku z'omwezi 27 lwebagenda okulaba ekibonerezo kibawa baneeno olya bulungi nnyo. Kati kaakati emisango gino eno gye babasomedde kwabaddeko omusango gumu ogw'obutemu, emisango esatu ejokugezaako okutta, omusango gumu ogw'okwokya, emisango 10.75 ejokwonoona ebintu ebibalirwamu obukadde obukunikiriza mu 247. Kati Elijja Alinaitwe ono gwe nkugambye abadde tenaweza myaka 18 olumasodde okubanga bamutwala okusobola okubanga bongera omubudaabuda mu kifo eky'okumubudaabudamu oba okumubuddirabuddiramu olw'ensonga nti tenaweza myaka 18 takkirizibwa kusibirwa eri neno mu Kampala mubala babatwala awe kampiringisa oba mwana muto. Ate era abaweza emyaka 18 basobola okuddamu ne bakufayiringa omusango guli eri gwe wazza ng'otuusizza emyaka egyetegeerera 18. Kifuna bulungi nnyo. Kati nonno awo amazima okuwoolera n'obwenkanya bigenda bivaayo kubanga bano era basobodde okubanga bakkiriza nti bye baakola ekintu ekyo. Kale ekikolwa kyali kibi nnyo ekyogenda maaso n'okubeera nga batta omuyizi oyo yali owa senior 1 naye n'abamateeka gasobodde okubeera nga gabakwatirako ddala nnyo. Nze Segawa Mureshiti.